Oli ku BOCAT TV. Lero, encha neruli. BOCAT TV. Okay, nkwani dizanyi ya tempos ku BOCAT TV. Wala kulangu ate otu viwinga. Wala kulangu zinga ate otu labanze. Sula senyonga. Aunako lwalero, mtufu ndoza chichisea tuwebuze kukubibuzo. Walua wako la chiremia. Okufu ababaka wa parliament abalondeddwa okubira nga bakola service delivery lwaki nkugambye bwentyo olunaku olwajjo omukyala Barbie Itungo nga aliwamu mpozi n'ababaka ba parliament abe Nakaseke aba NUP basimatuse okubibwa amasasi bwe babadde batwalira ebyo ebyambisibwa oba ebikozesebwa mu malwaliro omwabadde ebitanda Mama Kitsi, omwabadde padzi eri abaana abawala abaana abato byonna wali wagenza bigabe mu ddwaliro eyo e Nakaseke ne mwana twate eddwaliro baliita Kikamulo Kikamulo SSENYONGA 3 edidi luwere eyo bambi olwatu sebe bati ne bagamba temugenda bikola temugenda bigaba omukyala wakyagulanyi binazaa bikola ngaali mu foundation eri emanyiddwa nga bajita bati foundation ye yo linya ndira bidde caring hearts yes nga agenda agaba ebitanda ebintu ebikozesebwa mu malwaliro ate kyewunyisa n'ebintu binaliwa malwaliro naye webuuza lwaki abeera alemesebwa okubeera mpozi nga agaba ebintu ebyo kansoke nkwe ka video kano n'oluvannyuma tugende mu kuteesa gw'ombuli oteesa ki ku kiwalabye Akubi amasasi never menya abamu amagumboza mugalabye n'ebitule ebibadde mu magulu gabannamawulire bannammwe mugalabye mubirabye ebitule ebibadde mu magulu tuleseho casualties abawera ekyolwaleero mbadde siraba nsonga lwaki bayisa abantu nga bwe bayisiza naddala bamaama kya buswavu nnyo era nga bwe bagamba poliisi ya Uganda simanyi omuduumizi agiduumira kuba mu butuufu abantu ba bulijjo abalina ku ntobo y'omutima mu bufunze kusinziira ku nteekateeka zo z'olina ez'okudduukirira abaana abawala n'abakyala bannakabutuzi kino tekigenda kumalamu maanyi gy'oyagala okweyongera nga osaasaanya puroguraamu eno nedda tekijja kumalamu maanyi bulijjo tusanganga ebisoomooza mu mirimu gye tukola kino nakyo kimu ku ebyo ebingi ebisoomooza lwakuba nti ate kino kyo nyinza obutaba na solution yakyo ebirala muyangu irwo kisalya solution olulala n'okola bulungi n'avoiding ekizibu ekyo naye ekyolwaleero simanyi bwe tuyinza kukiggyamu ebyobufuzi n'okutulugunya abantu abatalina ndowooza yemu ne gavumenti n'okubalemesa okutuuka eri abo abaabalonda kusinziira ku kyolwaleero tubadde ne batemukira ebitundu ebyo abantu baakera ne bagenda mu box ne balonda abakulembeze era ne babasaba babakiikirire abakulembeze bagenze ne babasakira ne bakolagana nange n'enzijja so kya buswavu nnyo ekyo sikirinaako solution era tukubye nnyo omulanga poliisi eyiga okolagana n'omuntu wa bulijjo naye kirayika ekyo kyagaana naye tekisobola kummalamu maanyi mutima gwe kikuyisiza kitya okulaba nga tosobodde kutuukako eri bakyala balina abaana abawala abo kaseera kana bayita mu kusoomooza obutabatuukako tekinnumye nnyo ng'okubalaba nga battonnya musaayi maama ow'olubuto olunene ajulidde okuzaala n'obwana nga buziira nga babuyiira mazzi mu feesi ekyo kyekisinza okunnuma okubatuukako tekinnumye nnyo ng'ekyo
obutabatuuka ko sorry tekinnumye ngeeki ebigambo byebisembayo eri abakyala bannakabatuzi mu kusomozi bakubayita mu kaseera ka bamaama b'eggwanga tumanye tufe tuliwanirira era bamaama baba bazira bamaama baba bagumu bagume mu buli mbeera bamekinga sure nti buli kye bakola bakikolera abaana baabwe era nti ezzadde lyali balisooka mu birowoozo. Mbaka wakati kwa msauti, mesa jisikia sindi keriba nasi, kukikolo vya polisi na vitongole vya polisi kwa mkola. Enze Chilomira Hassan, mbaka wakati kwa msauti kwa sikia. Nakaseke district jetubade is part of Greater Luwero. Era chabuswavu nyo, nti mkama wafe ya simi ya jetu kwa levi tanda kumaluani. Mama kids. Nibatwaniriza ne tia gas na masasi. Kiswaza nnyo eri government ya. Kuba ekyamazima eno Greater Luwero bana abantu gye balwanira. Naye ffenna tumanye embeera y'amalwaliro gaffe gye galimu. Abakulembeze ogumu ku mulimu gwaffe oversight n'okubeera nga tugoberera government programs mu bitundu byaffe. Emu ku program za government kuddukanya amalwaliro ago n'ogalabirira. Chikamulo wetubadde dwayo tebalina na masanyalazi. Tewali bitanda bakyala kwe bazaalira. First lady waffe yasiima n'atukyalirako n'aga abannange. Nga nakazadde bwegwana twasanganyiza abakyala abo. Batwaniriza na tiagasi, batwaniriza na masasi, era abategeeza abaana abamu tubalese ku biwundu. Kiswaza nnyo eri gavumenti yaffe. Naye emeseji yange gye mpa abakumi b'eddembe. Eno Uganda yaffe. Newe munaakola mutya? Newe munakula mutia. Unaku walero, it was pure service delivery. We are not in politics here. We left our jobs as MPs, we left parliament, we came to our communities to deliver services. It is very unfortunate that you are giving us tear gas. You are giving us live bullets, I mean, for goodness sake. Really, tuwebelele mbakade wa fame, wabali mu security. Eno Uganda yaba na Uganda, abantu mbaleke abakulembeze mbaleke bakole mirimu jyabwe. Alright. First lady, akati ninyo. Enteekateeka yasooka yatambula bulungi. Tulabanga mesika abakulembeze okuva ku mitendera ba RDC, bakaawo, bani bani. But right now tulabye nga. Kye kitatambudde bulungi ekibaddemu ekyenjawulo ekyaluza. Abatwaniriza luli, be bamu ababadde wali. RDC abaddewo, ba DPC babaddewo, abasawo babaddewo, RPC abaddewo, ba MPs babaddewo, nange mbaddewo. So abakulembeze abo mu kitundu ekyeyo ekyekakumiro ekyekikumiro gye tubadde kikamulo ekyekikamulo gye tubadde ne bebamu ye kategore yemu n'abo betwalina wano eruwero mutamu. So kyobadde kyanjawulo. Wabaddewo okwogerezeganya n'abantu abo ba? Njogerezeganya n'abantu abo ekolebwa abakulembeze bannaabwe. So bawonerebwa basobola okuddamu ekibuuzo ekyokusa. Alright. Okusinzira ku video eyo ne video ezasose ziraga nti polisi yakubetia gas mu bakyala b'embuto. Polisi nekuba amasasi nekuba tia gas mu bakyala abazadde bwana obuto bwe bazadde bu baby mu basawo era ne bannamawulire abasinga bavuddeyo nga bakoseddwa. Ojagenda ku Facebook page yange olabe ebifaananyi ebyo byenataddeyo bye bannamawulire nga bali bubi ng'embeera sinnungi ng'embeera sinnungi. Poliisi evuddeyo n'egamba nti omukulu ono omwogezi wa poliisi owa Savana Luwero ebeera Savana manyi bagenda babikutula mu Kampala Metropolitan ate Savana ate mubende ebikoze bitya kati awa Savana beba aba Luwero. Omukulu Simwogere Isa yavuddeyo n'agamba nti poliisi tennakuba ku masasi na tia gasi mu bantu oba mu ddwaliro lya kakumi kikamulo. Wabula bagezezaako okwogera ne mukyala Kyagulanyi n'abantu baabwe nti ebintu bye muleese olw'ekirwadde kya COVID mubikwate mubiwe task force eya COVID-19 ye job bileta yeno. Ne mujjukire bantu mwa abapoliisi ebintu byaleta bigabibwa nti bya COVID byabadde biweebwa abaana abato n'abakyala bamaama
N'abakyala bamaama abazadde abali embuto abali obubi ate ebitanda byabadde bigenda kusigala mu ddwaliro omwo gwe sebwogerere yisa mukyala wo mwagenda okujja azaalire nga temuli bikozesebwa kale gwe oyinza okuba oli munene naye ate wali omuto okuba abasinga bwe mubeera eyo ne mwefuna ebifo nga bwe bityo mwerabira okufa ku b'enganda zammwe mwannyoko oba maama wo oba ow'oluganda lwonna ajja genda mu ddwaliro ekikamulo nga temulimu bikozesebwa ng'ebikozesa ebyo gwe kennyini wabiremesa okubeera nga bituuka mu ddwaliro eryo era bwetyo poliisi ne yeegaana okubatiya gaasi mu bantu naye nga bw'olaba ebifaananyi ebitambula bannamawulire okuli owa NTV n'abalala baakubiddwa bukanisita watiya gaasi mu birenge mukoze mutya kati mwe mwagala service delivery mwagala President Museveni abeerawo ng'alumwa mutwe kiki kuba kati kyemulwani atetukitegeera sebo musajja yavuddeyo n'agamba bino ebiseera si bya campaign ani yakugamba nti ebintu service delivery yonna oba okuyamba abantu kulina kukolebwa mu time ya campaign nze neewuunya n'abantu abamu bafuna batya ebifo pyara omulamba n'obeera n'ovayo ng'oyogera ekigambo ekifaanagana bwe kityo eyo nno mwaswadde era mwaswaluse ddala kubanga ebintu ebyo talina we yabadde akolera ku byabufuzi byonna kubanga era zaagaba ebintu ebyo mu malwaliro ag'enjawulo kati mwe mwagala bantu bafu mwagala bantu balamu mwagala balwadde ogambye ebintu babitwalire task force eya COVID nga n'accountability eya lockdown eyasooka tennaweebwayo bikyabatankana nga ne ssente omukyala Nabbanja ze yaakagaba zabbibwa ng'abaafuna simanye ze wene eno mu West abamu baba kubiranga Rukungiri baba kubiranga ate abamu bali Kampala nga tebabeera nkona Rukungiri abantu baggwamu obwesige bantu mmwe task force ya COVID-19 yalema okukola tukize tugaane sente za mukyala Nabbanja bagenda okukola okunoonyereza nga gwe yasooka okukubira essimu yagamba mbu ali ggulu kumbe yali deputy mayor imagine deputy mayor w'eggulu oyo yali asaana sente ezo ku musaala gwe bafuna yali asaana sente ezo ku musaala gwe bafuna bantu bazze okuyamba abaana abaana abawala bali waka we balwalira tebakyasoma abaana abaka bagenda funirawo embuto omukyala ze abeeko kyayamba mu kitundu nga tasabye muntu wadde n'ekikumi mwene mumulemesa eyo ye poliisi yaffe imenansi kubuuzizzaako nnyo Abibu Nsereko ate Amos Mukisa gattako shirat love ne shirat shirat ogamba otya mwera kubeera mpozi ng'ate mutulaba vidiyo mugirayo mugimaleyo mutegeere abantu bano baagaliza eggwanga oba bakotogezi abaffe tebandowoozesa nti si bannayuganda nyate ono omusajja muganda waliwo ebintu ebitalina kukolebwa basajja baganda semwogerere ii omusajja ow'olugave abira balugave basemwogerere omusajja omuganda wakawanga mudde sebo mu luweero mu Buganda omuntu aleese obuyambi n'obugoba nti butwale babuteeke bwe munaabubbira emmotoka ze bagamba musimayo bazaawe Museveni mu lockdown yasooka ezo zo ziri awo abagamba balamu bagamba baazeeguza luli baakola lipooti mbu revenue yazikwata zirina okuwa omusolo nga tebitegeerekeka bannayuganda mwagala ki basirikale mu abapoliisi abamagye abakuumaddembe mwenna mwagala ki MP bw'atakola mbu ate takoze abo badde eri baleekaana buleekaanyi bwe bakwatagana n'ebibiina ebiyamba abantu mubalemesa okubeera nga bayamba abantu baabwe mwagala bakole ki omubaka ajja genda mu paalamenti ateese ekiteeso kimaleko ekisanja nga tebakikozeeko kyateeseza asazeewo abyekwatiremu ng'omuntu Alan oyo ino mbaka wa NUPA Nakaseke kasita mwakoze kyemwakoze n'omukyala Kyagulanyi Itungo Babi mubeere bulungi mweraba oli ku BOCAT TV leero enkya naluli BOCAT TV